It is a sovereign state. We are not going to be able to do it. Katina mwemubereno ne mutesa neka kasa ndi oli mutoze ne kisengezo mukulembezo ke na federation yaba achadeko musindala oyina fango ninga goburi wo mulaba achadde yabali mufango ngo matawa matwale wawana madda wawana reba dawo sese no mama kuwe kuwe I'm not aware. Independence. Abana ba fango ni bakoze omulimu. Abana ba bategese ekintu nga nawe inzo okwewunya n'ogamba yii. Bategese ekintu kyamanyo baweseza omukulu ekitiibwa. Ebintu ebisinga ebigenda ku fango nyawo mwemwinza betunulira eno ne mubirabanga ebya naye muganda wange. Ezo zonna history. Ku muyimbi ngali enskini nga omulaba. Omimbi yakaimba emyaka egi. You were there. Batini champion gudo eka ya galanga aliyeni champion gudo batini abasigadde batini kakero kati oli mufango ni oli mufango achaliyo batu watu manyiti yavayo kufango ni tiyala biseko jo mefuga champion gudo wechowo mayanti fango ni webansi ebane embassy ambassador champion gudo kati mwamu sindika embassy ambassador I'm going to go to the government. Nata sobola kujja but still ekichageze maso omukulu yabaddewo wacho jo kuri kuserena awe tugene maso omukulu yabaddewo abagenya benjawulo vije junior yaze oyoye yafuka spokesperson ni wamwe spokesperson vije junior yomu kubakiririza mumefuga obaya chimye masanyalaze industry eno
tuino jia ula mu politics. Inda swe, tuino jikola ji. Tuino jia ula mu politics. Owai, abafangoni mwachikubye. Na yaba abantu bagamba omukolo gwabikiddwa. Ayagaba mutunze mu kamera mu mvume. Owai, abantu bagamba omukolo gwabikiddwa. Teguli kuchiti, tebagulaba. No, manyi. Gwakomye mbigambo. Okulaba kirala, gwani yakugambe teyagula. Omuntu asobola okulaba kaibuli alabya ajja kugamba nti ndabye. Waliwo ajja kwanze sala bye naye ng'abeereyo ng'alaba. Nakati video kweziri zitambula. Teri muntu agea kwanze sala bye era kwe bali balaba. Ku for you. President, yagambo yale. Omuyimbi asinga okuba ku for you mumanyi. Gamba je mze mulina. Ozegede. For you. Gamba msajja mze mulina kati. Ujagete, oyabera ku for you 24/7. Nengo mukolo mugwebali mukolo gwabadde manyi. Abantu kibere bakiridde. Soko tuyisemo mukolo ngayo gwabadde. Bategese. Eh? Abana bategese. Tusigira kifani kyo mukolo. Abana bajja a day before. Eh? Bajja a day before. Ne bategeka ne balongosa ekitebe. Ne bakuta buli wamu ne basomba amatooke gonna gabaddewo kulya kunywa era walidde sabaddeyo naawe sinaba kujja kufangwa sabaddeyo ono yalidde yabaddeyo yalidde yalidde kati bano eh kama ota kobe nga mukambwe aliwono aliye miskini I'm going to go to the house.